Musumba Senyonga ateko kubanga Abebisiyaga bamuwa sente. Nze mumanyi sitera kuogera ku bantu ku kituuti. Ekibi mu Uganda eky'okwogera ko kya Bisiyaga byokka. Waliwo abasumba balina abakazi abasatu nga tebaboogerako. Lwaki boogera kuwa Kisiyaga? Kambabulire emisango egimu tugenda kwewuunya nga tuli mu ggulu. Yesu ng'agisala bulala. Yesu ng'aggyayo ekibiina ky'Abebisiyaga nga bawoono sente. Fenna tugenda mu ggulu tugenda kubiraba mwewuunye. Yesu aggyayo ekibiina ky'Abebisiyaga mu Amerika nga kiwa omusumba sente. Omulimu gwo gwe ne bw'otabirye gwe byogereko. Kati naye naayiiya. Ngenda byogerako ntya. Kanfuneyo omunene gwe neesibako. Nti abilya. Awulirwe ensi. Mpange sente zaagula abo abavubuka azijjawa azijjamu abo be bazimuwa. Kankubulira osobola okulimba ennaku 99 naye olw'ekikumi tujja kugwamu. Olw'ekikumi tujja kugwamu. Obulimba tebuwangaala. Ataka nkubulira basumba abo abaagala sente ng'ebiteega. Taina w'atayinza kuzijja. Taina w'atayinza kuzijja. Oba ataka wala yali atiginya kaaki kunnyonyi. Oba yali akalabyeko waleti. Amina. Lwaki oyogera ayogera ku Bisiyaga? Bakugambye Bisiyaga byokka byebitwala mu geyena. Obulimba tebutwala. Buulirako ne ku bulimba. Bukwate n'ewuwo mu nju. Kati nze kambabuulire kino. Ekintu ky'oyogera ayogerako wadde okyogerako in the negative way kimala ne kikubeerako. Nze ndi musumba wamwe mbuulira facts. The word of God is through facts. Ekintu kyonna ky'oyogerako wadde okyogerako ng'atakyagala kijja kubeerako. Gwe ky'okola butakyogerako. Don't talk about it. Bw'oba oyagala kyavoidinga. Uganda bw'eba yakusimattuka Bisiyaga tuyina kuyisa tteeka akwatibwako ng'ofulumizza ekigambo Kisiyaga luzira myaka 4. Uganda bw'eba yakusimattuka Bisiyaga buli awoyogera Kisiyaga akwatibwe asibibwe. Kuchogerako bwogezi ogenda kusiba abantu 90 otaase miliyoni 45 zetulina. Nze kyenva nkowoola president parliament ne sigeddamus bayise teeka ery'obutayogera ku Kisiyaga. Just kuchogerako bo kubanga buli lwochogerako okiwadde amaanyi okiwadde promotion. N'abasumba abo abafulumya okubyogera bakwatibwe. Bakwatibwe kuchogerako bwogezi nti nya kwatibwa. No bail teri kweyimirirwa. Yachogedde yengeri yokaje tusobola okusimattuka ekintu ekyo. Ne bwe tuba tulina abasumba abo abatandise okweyisanga abagwagwa. Gundi alyo. Beba promoting emize gya Setaani mu ggwanga lyaffe. Those are promoters of demonic habits and demonic rule in our country, in our beautiful country. Yesu atuyise kumubuulirako so si kubuulira ku Bisiyaga. Jesus has called us to preach about him only, not even about the devil.
Chovola batemu ulidizangaba na abagamba mbunze mva magombe. Kulika yo. Na yete tuagala kumanya. Kumanga. Omuntu ave magombe na janga ayogera kuebio. Mva magombe. Nalabye stani. Aina mayembe muenda. Singa Yesu yali ayagala kuogera kubye magombe. Ye mwenyini yandi wandisa akatabo kalamba. Yandi wandisa kitabo kiramba kyandi badde mu Bible. Nga kulike ekigambo mutuwa mukuru ebife magombe.